twanga tubaba mutima mu mami wanki bunge eri bulala okitegeera vibe munaye weeri anti lunaku lwakusanyuka biri bitya bitambudde bitya tukulabye ku stage ng'abantu basaka performance bannange ekitiibwa kya mukama nebaza abantu okuba nti batwagala bagala music ate ng'okusingira ddala mbebaza okuwagira Sophie nantongo abantu babadde mu audience nga beekuba obwama bane nga tatuwaamu ye nga tatuwaamu bannange balinde balinze nnyo balinde bambi balinde balindira ddala kati balinde njaba buli nga time etuuse olowooza ki ekibulamu awo time lwaki tennatuuka tewali just nze kennyini nze atannaba kukiteekawo naye nga nja kiteekawo Sophie biki by'omumanyiko gwe mutambudde ababiri olugendo luno Sophie ebbanga lyemmaze naye ye muntu yewa respect kyekisooka ate n'ekirala alina embeera ze zakuumye paka kati nga bw'omusanga omuwa respect abantu abamu bayooza wa lugezigezi naye si lugezigezi ali principled okitegeera ate nga music amulina